Antamongo bannaye we munyigirize enindo omulwamu agitoola omusaayi omusijjanyiiza maama alitwala kadaaga mwe timuyidi mukazi oyo bwaye Abasugga abanyize ebyaddala His Excellency Robert Kyagulanyi bino byonna yavaayo n'abibagamba ne mulowooza nti no abalimba olunaku olwaleero nkugambye abasinga n'okwekalakasa poliisi yeebagobyewo naye nga bo bali lwedde okubeera nga beekalakasa bakooye NRM nkugambye kye bakoze maama Honorable Rebecca Kadaga olunaku olwaleero ku NRM Delegates Conference bika by'amaziga naye nga tetunagendayo video eno mbadde nsaba osooka ogimpereka like bengesa otambula etukira obona abanjagadde okumanya kweno information naddala abasoga eno ye high time yamu kubeera nga mumanya ekituufu so that ne muddamu okukola mistake olunaku olwaleero nga bwe nkugambye aba NRM abasinga bonna basobodde okubeera nga basidinga ku saidi y'omukulu Honorable Anita Hamonge nga bagamba nti no ebyaddala Honorable Rebecca Kadaga mukadde takyasobola okubeera nga akola emirimu gye awo wenyini njagala mbabuuze mmwe abasoga koze no video jamu making sure ndino gibasharingira mu WhatsApp groups ya ku Facebook wamu ne walala ne mama Kadaga eno video wabasobola okubeera nga agiraba mugimutuse kugambye basobodde okubeera nga abamusindikira ensolima wona basobodde okubeera nga abasiga ekifaananyi tino yasinga okubeera nga okubeera n'omutima mubi njagala osooka owulirize balamu ba Anita Hamonge benyini bavuddeyo batandise okubeera nga abamwesamba tumale tweyongereyo n'ebyomukulu nammere biki bye baddayogera ku Kadaga video eno nkulu nnyo making sure ntino giwobodde Antamongo bannaye we munyigirize enindo omulwamu agitoola omusaayi omusijjanyiiza maama alitwala kadaaga mwe timuyidi mukazi oyo bw'ayendebwa mu busoga kiboneka timukidi oyo omukazi ku bintu byakoleire abantu b'e Busoga ku bwetuwaidi ono atukobera mu bokisi bwe wafumbirwa omusoga bakukobye nti wafuuka musoga ne bw'otunobako wano tulina omukazi eyatukoba ati kwibaliri bwafanga bateekwa amaina ga musaada we nti amwenze ino olwaleero luno alina musaada wundi meweena bw'otunobako nga tumaze okulonda ekyo tikisoboka maybe weesimbireyo mu district esembayo Buyende aye mukamuli eyalitwala Kadaaga nkukobere n'abo abakuliku abo bali awamaanyi tibajja kukulonda mu Busoga eyo ekigulu iganga yaliyo omusaada baali mu campaign bujja kuba campaign de bulungi nga buli wabita awamaanyi buli wabita yeira waka yatyama ku katebe yesigama ng'edinga yakalulu yakamazeira niba coordinator tibakamuwa ababi yeira na Lwemba nti oyo omulyamero otamwesiga mbu awamaanyi bamusuula flat butiwe bali kukusigulira bwereere oyo omukyala walibeere tomwesimba namu abantu baayo tuli baniivu mwamutoola ku bwa speaker twekiriza mwamuwa ebindi byetutategeera twabigumira kabiri n'ekifo kyali mu olwaleero oli kuidambu nikyo oli kuida okwesimbawo okulaga nti oli w'amaanyi wafumbirwawo twakwaniriza wabula amagezi g'enkuwa bw'oba togirewo imwe kwesimbira weeyo jja mu Buyende wasembayo oba abandi bayinza okukwetaaga aye kamuli nkusaasire maama kampe weigulu Salamu alaikum Hajati Nakalembe omusomi w'edduwa bw'oba wenyiyo embeera embi yankusomere ku dduwa abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa ky'oba olabanga abirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze Hajati Nakalembe gambawo ennamba yange yeeno 075237529 temuddeeyo nemwebakira ebizibu nkobe ku nnamba yange eno. Right Honorable Rebecca Alitwala Kadaga, former Speaker of Parliament and now First Deputy Prime Minister and Minister for Regional Integration. Very unfortunate. Twagenze mu meeting ya NEC
National Executive Council of NRM. Ekyamazima twatuuse mu lukiiko olwo nga we twatuukidde akaluluko ke weesimbyemu ku kifo kya Vice Chairperson, Second National Vice Chairperson female, ke weesimbyemu ne Right Honourable Speaker Anita Among. Akalulu ako kabadde kali either 40-60 oba 50-50. Naye twagenze okuva mu lukiiko olwo nga Right Honourable Kadaga oli mu 5%, nga Annette Among ali mu 95%, nga teri mulala yaleeseewo ekyo okuggyako omumwagwo. Wayogedde ebintu nga bingi, olukunkumuli lw'ebigambo ebyo byonna, ng'ate waliwo abalonzi b'oyagalamu akalulu lwabadde lwaki. Right Honourable Kadaga, ebirungi ebikuliko nga bw'obyeyogerera. You blow your trumpet and it's okay because, well, you probably know the tune. So ebirungi bye weeyogerako nti olina bingi, era bambi ebisinga obirina. Kyokka ekyonoonye brand yo, the only thing that is blurring everything that you think you have is you. Gwe wennyini Right Honourable alitwala Kadaga, olina obujja bungi ku bantu b'oyita ba junior bo. Obujja bwe wayolesezza ku Speaker Anita Among nga ennuma gy'akulumamu, kizibu omuntu okukkiriza nti junior nga bw'omuyita. Wamuyise newcomer, nedda emyaka 3 gye wayogedde mitono nnyo. Omukyalo oyo aludde ng'akolera NRM, by'omanyi ne by'otamanyi, lwakuba obuzibu nti nalabyewo abamanyi bangi nga basirise. Right Honourable Kadaga, NRM gy'obeera olangira nabakolera kino nabakolera kiri, sooka omulundi gumu weebuze NRM byekkoledde. Wali Speaker okumala ebisanja 2, naye ng'ebisanja ebyo okubifuga ate wali Deputy Speaker okumala ebisanja ate ebirala era 2, nga bajjamu abakuvuganyiza ne tuteesanga kibiina, ekibiina lwe kiteesezza ky'oyagala. Right Honourable Kadaga, kiba kirungi gy'oli. Okuteesa bwe kujja nga kwolwo kuli mu favor ya muntu mulala, Right Honourable Kadaga ojjayo enjala. Lwaki okwata busoga n'ogifuula nga ekyokuzannya ebyobufuzi byo? Right Honourable Kadaga, nze ayogera naawe naliko omuwagizi wo nenzija n'ekamuli nenkusabira n'akalulu, naye nalaba ennaku eri ebusoga. Bannanga abantu